okwenforcinga ekwenforcingira ku mitendera gya city nga bwe yandadde nga bwe erina okubeera because city erina ebyayo nga bwe erina okulabika fe abantu tebasose tusomesa batwatandikira eri mu misolo twatandikira eri mu plani z'amayumba tubitandikire mu town council mubeereyo mubadde mu ggombola lyammwe kuba mu sub county tebasaba bagundi baluwa ya plan kakati mubadde mu ggombolo ozimba akayumbako basajja ne baba wa town council oba ozimba basajja ne bawamba wheelbarrow nti wonto olina kuzimbawo kati ate ekiri mu capital kyo kifumba kinegula kakati ekyazzeeko y'owino kyokka bali mu kugizimba buzimbi owino bamumenye mu bigambo bye nawuliddeko kirabika baayitibwamuko ne bategeezebwa ekyali kigenda mu maaso naye abaayitamu tebaali conclusive nti saawa eno neeno tujja mukana akaseera era omu ku bakyala be nawulidde ng'agamba baatwala ennamba zaffe ez'amasimu n'amannya lwaki tebaatukubidde tutegeezaako ddi okategedde bulungi kakati abasuubuzamu bakubidwa amasimu nti nonno gw'oli eyo weebase ku ssande oba olabirira naye bizinesi tekyaliwo edduuka balimenye sooka otuweeko ku kyabadde awo netubagamba kiri kitya amawulire getuwulira ne batugumya ne batugamba eri private land ekifo kikyesi kyakatale si kyaki ne batugumya tulekeko ebintu byaffe security eri tight twabadde tutuuka ewaka twagenza okuwulira essimu bannaffe nga batugamba nti ekizimbe kalina eyammwe gye batandikiddeko kalina bagisudde emigugu ne bagitwala abayaaye tetwataasizaamu kintu na kimu wano wenyimiriddewo nkolera nkoleddewo emyaka 2 naye guno omulanga asooka gukuba eri pulezidenti w'eggwanga twasooka twali tukolera ku mwala wali eri twagobebwawo ng'emmungoze tetwaliyirirwa wadde okolwaki baatusenza kati ne tusalawo ne tugamba katudde wano ne batugaa twenyigirize mu katale naye tubale tuwenyize wano boolaawo tuyimiridde essaawa eno bazze ne bamenyawo mu kumenyawo tebaatuwoniize ani yabamenye yatumenye tuwulira muhaamu tuwulira mu kigambwe tetumanyi mutuufu baleese abayaaye ne batwala buli nannyini kikuba okwata kutenda naye bakuba ne bakutta tugenze okudda ng'ebintu byaffe bino nattayo babikutte babimenye batadde mu sitowa kati nze nina sitowa yiiyo nambanga bwogirabaawe mabega mwabaddemu ebintu by'abantu endiboota emigugu byonna babirootinze kugamba kyabadde akola yabadde nga aggulira ababbi enzigi gonoobomola omuli esitowa mulimu ebintu by'abasuubuzi obomodde abayaaye bayingidde bawamba bintu na maali y'abantu totafaayo okiteri akusibye oli innocenti ogenda kutuuka okoleka statement sookedde ku skilling center gye nateekawo eyamba abatuuze b'omu kitundu ate badde basomera na bwereere bayigira bwereere sibakyaginga gye yasookeddeko n'amenya ebagiyita nakivubo skilling center okugyogereza n'olumba awatali wawo olwedde abasuubuzi bakaaba olw'amataba ge wabaleetera bukyokola byoyita enkulaakulana ovudde ku ekyo mulimu badde juzi wali mu chachi ettaka lya chachi nayo oyagala ddiwamba kugamba buli wamu gwe woobeera wabaawo entalo n'eri obwakabaka kugamba gwe buli wamu ogenda oyingira woolowooza nti gwe omusaayi gwo gwa bbulu giyite demolition permit naye era tukimanyi nti nno ekifo kino waliwo enkulaakulana egenda mu maaso ne buli nkulaakulana keeba ennungi eba yeetaaga olukusa awamu n'okuwabulwa nga bwegenda mu maaso so tuba twetaaga omuntu yenna ng'anaamenya ekintu kyonna abeere ng'alina demolition permit oba olukusa olw'okumenya kubanga luyamba nnyo okukugira akabenje konna akayinza okubaawo mu kumenya okwo. Tukutte abantu bana ababadde ne excavator okutuyambako mu kunoonyereza ng'era tujja kuba tubategeeza bwe tunaaba tufunyeewo information esinga kwera. The main story is Silav.
ebyo bintu ebyakoze eki byabadde side eyo tugenda kutuukawo mu maaso awo okwongera okuba nga twetegereza ddala embeera eno yavudde ku ki abasuubuzi lwaki tebategeezebwako ate nga wano mu kibuga neeyo mu byalo era nga obadde ogaa nti Masaka City Mbale abantu badde bagaa tibategeezebwako ozuuka buzuukusi ku makyanga ebintu byakyuse atulaba olowooza ki ku nteekateeka ya gavumenti okutereeza ebibuga byonna bye tulina mu ggwanga biki ebibuusiddwa amaaso obunafu bwaffe abantu ba bulijjo nabwo bulikola ki buli luddawa